kati babadde batugamba nti erina okuweebwayo nga wiikisi bbiri esobole okukala. Naye mbadde mbasabye nga area MP nti ati sibakkiriza abantu baffe bo bagire nga bakozesa emmeeri emmotoka zo zigire nga zirindamu siraabu okukala olw'ebisale ebirinnya ennyo. Kuba kati okuva ekala nga logenda e Masaka buli muntu bamutwalira emitwalo esatu ogenda n'okudda e Masaka gy'emitwalo mukaaga. Ng'ate ye emmeeri emanyidde abantu baffe aba bulijjo abanaku yebamanyidde ennaku. This season a lot of people are just coming this side for the fans. Yeah, so we don't want it to overload the ship for the safety of the passenger ship and the migrants.